alam siza kansubire muri bulungi nyo zina bagamba abana abawala tebabeteekako era obeeranga ng'oli mulenzi n'olaba omwana omuwala n'omujoga n'omuyisaamu amaaso muganda wange oba owedde omwana omuwala amanyikiddwa nga Florence Nambijja ono mukwano gwa Nabatanzi Diana olw'ensonga bazanyira mu kibiina kyekimu entunnusi bagizannya bonna bonna bakola ku BBS Telefine ono akola ku programu agita tukyakyanje akawungeezi gita trendinga nnyo nga Diana Nabatanzi naye naye ebintu alina biri byennyini agavaayo gali nti omwana omuwala ono omukulu abayikiddwa nga Freeman Kiyimba y'omu ku basajja abasinga ssente mu Kampala yagulidde omwana omuwala ono ennyumba ebuwaate nga ku Jackson y'ekkungu yawalaga Freeman yamugulidde ennyumba nga yabisenge bisatu era n'agimutonera n'amugamba Blood genda weeberera omwo omwana omuwala ono avuga mu kika kya Harrier era nga yalabiddwako mu kitundu ekyo nga yeesogga geeti eyo abadde abeera mu abadde apangisa munyonyo ndoozo owulira bano abaana ekozanjanaokozaekoza tivi zasula zene mega tivi ebeerawaawo ezo tivi tezasula zene nyingi naye ziba platform naye bakolerako ebyabo kitegera ate nga oyo mwana omuwala Nambijja Florence muwala mulungi ogubinakwegulinagulaba kiwala kyamaanyi kiraasi ye yaddala Nabatanzi yennyini gye balimu bonna bakazi balungi nnyo si bakusaagirako naye ngabo bimanyi ensonga bwe ziri omwana omuwala oyo baamugulidde amaka era batambulira mu kiraasi zeezo era ogenda okulya nga Nabatanzi abadde wa Lwasa kati owulira nga Nambijja Freeman Kiyimba yamuli miguwo kitegedde bano badde ba mikwano okumala ekiseera naye kati Freeman agenda kuguza ki Nambijja soko okyebuzeemu agenda musuubuza butto okitegeera kuba Freeman ndoza ye main distributor wa Bidco products ndoza baita Bidco Palsmaya Star IT n'ebirala ebigenderako mumanyi Bidco byekola sabuuni ebikibi kyebyo kati mbu gwewebuzeemu ekibuuzo lwaki Freeman yandibadde mukwano gwa Nambijja agenda musuubuza butto oba agenda muwuza sabuuni oba magiki okitegedde automatically ebyokwesuubuza oba bimanyi oba okitegeera bulungi nnyo so agentegeddeko after their long term friendship in quotes ono amugulidde amaka amalungi tujja gaira tuganoonyerezeeko bagatwaga unveilingire bulungi nnyo tugalabe nabagaba abaana bali media bano akasente bakafuna nnyo ku TV akasente kano basinga kafuna mu baami baabwe be babeera bafunye ba boyfriends baabwe n'abasigadde nga bw'obitegeera oba okitegeera ensonga ne zibeera nga zitambula mpola nga abo bimanyi so bwe kutebegulira kati nzobeera mu media n'okola n'omwana omuwala mu media tomwetekaku ng'oli musa okuyingira omulimu mwenna mu mwaka gwe gumu mu myaka ebiri ng'omwana avuga haliya gwe ng'omulenzi na yadde okuva eggole bodaboda kw'otambulira naye nga mwenna mukola ku TVM sinakingi nga nesyo gy'okola esinga ey'okuba ey'amaanyi abakazi balina emikisa nze wasoma nayo.